nkwaniriza mwendaffe na gyosiro kuba nti tulaba ku Bukedde TV. Nze Williams David Kibanga nze ngenda okutuusa ku programu eno nga ndina Ssenga Namatovu. Ssenga Namatovu omutegeera omumanyi bulungi ye Ssenga Namatovu ava mu Melanie Herbal Group abasangibwa ku Lubaga Road ewakaliga baavaawo. Ndowooza kati mugenda mumanyira mpolampola nti ewakaliga yavaawo ku Lubaga Road bw'otuuka ku nkulungo ya Kabaka ng'ovudde tutandike n'abamu abatavudde mu ttawuni avudde oba eri ku Kabuusu eyo oluguudo baluyita batya oba avudde eno ng'ewali Kampala Parents ku lubiri waggulu oba naawe avudde Emmengo ng'ewali CBS. Gwe bw'otuuka ku roundabout ya Kabaka ojja kuba otunuulidde ekizimbe kiriko Chengo Auto Glasses. Ekizimbe ekyo wennyini wasangibwa. Kati gwe avudde mu kibuga Kampala naawe genda bw'otuuka ennaku zino ekibuga kyagizeemuko waliwo walkways simanyi biki boda ziri oba zinaakuyisa wa simanyi naye kasita omanya nti oli ku Namirembe Road bw'oba oli wabigere kuba osobola otambuza ebigere oba oli wabigere olina kudda ku sayidi ya Lubaga Road bw'otuuka ku Pride oba ennaku zino waliwo church odda ku sayidi ya Namirembe ya Lubaga Road oyitemu paka bw'onaatuuka ku round ya Kabaka bw'onaagituukako ekizimbe Chengo Auto Glasses naawe ojja kuba ng'okiraba. Ssenga Namatovu gwe ngenda okutambuza naye programu y'olunaku olwaleero. Ssenga ogamba oti ennaku zino oleese omutindo fe omukwoli onyirira nnyo waliwo akasuseemuko kitiibwa kya Mukama n'omwami tandabiridde bubi takoleze bubi obeera ng'oli mukwano nga n'entikko gituukako oba omubiri guba tegulina wasiima ekyo ekyo kasita kibeera mu bulamu bwo ebirala bijja luvannyuma. Bebi mulungi talina tabwa otandise kulowooza kumuzzaako tunatera omuzzaako ekyo kikulu anti n'abaana yakiseeno ogimanyi kubanga bw'eba esazeewo kikola ekikolera mu budde okuggyako nga nze ogigambye nti kati kakkana ogiteekeko speed governor bw'otagiwa speed governor awo eba esobola okikola wekyetaagira ate buli mukyala yandigyetaaze n'abaana ey'ekisa naye ogenda n'osanga n'abaana ng'eriyo yattima teyina kyeyoya naye ng'ate omukyala yandikyetaaza okibeera mu kiseera oli nagamba mbadde n'omuntu wange emyaka naye siina kye neekolera mu butuufu ate nga wandiyetaaza okikole oli n'abazabubaza n'agamba omwami wange akomawo omwezi guno nandibadde at least n'abaana nenkolera ebyekisa naye nga tesobola kikola kubanga yaguba yazibikira yattima teyina kisa kati ate ng'osobola ogifuula ey'ekisa naawe nekolera kye weetaaga mu budde naye nga bangi bakiyitamu nga bandikyetaaze naye nga tebakisobola. So kati nze eyange yakisa ngikola service oluva ku kaali wali ngenda okuvaayo nga ndi alert kati nze ngigamba stop oba genda mu maaso webale nnyo. Nja kubuuza oli kyayinza okukola okugifuula ey'ekisa nesooka otubuuzeeko. Ekyo kituufu. Mbalamusizaako bantu bange mwebale okubanga mulaba Ssenga Namatovu owadda Melanie Herbal Group buli lunaku lw'embeera wano. Mba sinajja munkubira musimu ne mumanja senga otwetera ebigambo ebiwomerera ng'omubisi gw'enjoki ebituzaamu essuubi ebituzimba ate n'eddagala erituwonya ebirwadde ebiba bituluma ebitubuzizaako emirembe oba n'okusaanyaawo amaka gaffe. So kati bw'oba tonnajja tuwulira nga tulina kye tulaakinga mu bulamu bwaffe mwebala okuba nga munnindiridde. Adresi tugibanjulidde bulungi nti olw'obufunda bw'ekifo twasobola okuva ewakaliga ne tuba nga tugaziya eddwaliro lyaffe kubanga bingi bye twali twetaaga ofiisi ey'ekyama nti bw'oba weetaaga Ssenga omulaba yekka bw'oba weetaaga kojja omulaba yekka ate gwe ne tuba nga tutaddewo nti eddwaliro ddyo weeriri buli ddagala lyonna erigenda okuba nga likuwonya ekirwadde ekikusumbuya ekimaze emyaka nga lyonna weeriri. Adresi yaffe empya tuli Lubaga Road gwe togamba nti ngenda Lubaga nedda gwe olutuuka mu paaka oba ofunye wa boda gwe mugambe ngenda ku Lubaga Road kitegeeza oba tonnatuuka Lubaga naye olwo oluguudo olukutwala Lubaga wogenda okuyita okuba ng'osanga Ssenga Namatovu. Gwe olulinnya taxi gigambe nti ngenda Lubaga Road ku nkulungo ya Kabaka bw'otuuka awo vaamu mugambe nti ekizimbe kye bayita Chengo Auto Glasses okimanyi bw'aba takimanyi gwe bw'otuukawo nkubire simu ate gwe oluvamu ku nkulungo ya Kabaka oba ngiyita engalabi kubanga enkulungo bw'ogyetooloola bw'oti wakati waliwo engalabi ya Kabaka omanyi Kabaka nti bw'aba ayita mu luguudo lwolwo ye teyeetooloola laawundi eno lwakuba tugiyita laawundi ya Kabaka ye ayitamu
batambula mbalamba bagigula nabanga ayita mu butereevu kati gwe oba ova mu kibuga oba ova ku Lwembalala oba Masaka oba Ntebe gwe bagambe kimu ngenda ku lawundi ya Kabaka oba ku Ngalabi yeyokka gye tuyina mu Kampala oba mu Lubaga oba mu Uganda yeyokka gye tuyina kati gwe buli bw'osinzidde okubeera bagambe ngenda Kampala ku Lubaga Road opposite n'enkulungo ya Kabaka gwe olutuuka ku nkulungo vaamu nkubira essimu zezo ziyita ku screen yo tunulako bulungi ate nenjagala mutunuze amaaso amoji nti bwoba okopa ennamba zange tokola nsobi kubanga waliwo abantu abankubira bambi nga musumbuwa ennamba zaabwe ez'essimu ezifaanagana mu kkone yange nti mukyusa koodi ewali 8 ne muteekawo ennamba endala naye obanga okutte muntu mulala so kati weetegereze nti essimu ya ssenga eri 0708 ezisigadde 2 emirundi 3 4 emirundi 3 n'endala eri 0709 2 emirundi 3 4 emirundi 3 butereevu ogenda kuba oyogera ne Ssenga Namatovu oba ne Kkojja yenna n'abakutte kubanga twabagamba mu Dameran Herbal Group bakojja bangi basenga tuli bangi nti yenna abakutte nnyonnyola ensonga zo tube nga tusobola okuyamba obuzibu bw'olimu n'ezo ennamba zaffe za MTN zikoppe bulungi obe ng'ofuna Ssenga oba Kkojja okuva mu Dameran Herbal Group tube nga tuyamba ekizibu kyo oleme kuwazibizibwa nti ate enkubi essimu omuntu mulala yagikutte tojja kuyambibwa zikwate bulungi tube nga tusobola okuyamba. Okay, tuyenze nyo tuyanzige Ssenga Namatovu. Kakati wali ke tutandikidde. Kiki ekifuula nabano okuba muyikisa? Buli naganda nabana yoyo yakisa. Kuba ate ffe tulina ekisa kyaffe kye tumanyi. Nakyo yijja kikuonako maasa. Wali omuwala nga yalina ekisa. Nga buli amukwana. Kati ku mulungi tukole ku bino ku kisa. Kino ekya nabaana. Era lwaki ezimu ziba n'ettima? Ekyo kituufu nti waliwo omuntu nze ngamba nnyo abantu nti tewali Katonda gwe yatonda nga mukyala nga tajja kusobola kuzaala tewali mwami gwe yatonda nga tajja kusobola kuzaala naye nti olw'embeera ezimu ezituuka mu bulamu bwaffe oluusi ne tutafaayo kuzizuula nti ki ekireetera n'abaana yange okuba nga sifuna lubuto ki ekireetera sisitimu yange ey'omukyala okuba nga sisobola kuzaala ki ekinafuyiza amagi gange ng'omukyala ebyo byonna bw'obitunuulira bye biviirako omukyalo obutazaala naye nga omukyalo olina buli kimu ekikusanyiza era ogenda ne mu ddwaliro abamu bagenda mu ddwaliro ne babagamba bulungi nnyo nti mukyala tukkebedde naye tetulabawo kiyinza kukulemesa kukola ki kufuna lubuto naye nga sometimes nti ogenda okulaba ofumbiddwa omwami wo oba obadde ne boyfriend wo nga mu butuufu gwe wandigambye omwami ono omanye abantu abamu tugamba nnyo abakyala batege obumaaso bungi nti osobola okukola ebintu bingi nnyo bisobola okuleetera omwagalwa wawe okweyongera okwagala oba kuwasa ng'obadde talina wakuwasa nagamba naye omukyala kakoze kino ono bwe sigenda noono n'agenda naani kati oluusi nga n'abaana yegenda okukola ki okuyisaawo nti bweba yakisa gwe ngolaba omuntu alina kalakita zonna ze weetaaga naye nga mu butuufu ogezezzaako omwaka ogwokubiri nga tolina kintu ky'okozesa naye nga n'abaana eganye okweggula osobole okuba ng'ofuna olubuto mu muntu oyo gwe weetaaga gwe olya gwe wandibadde naye obulamu bwo bwonna naye ng'ate ekyobutazaala weeraliikirira n'ogamba kakati maze naye omwaka ogwokubiri ogwokusatu ayagala kumpasa ngenda kukolayo ki kubanga ekyo kyekigenda okunyweza obufumbo bwo oba okwongera omwami wo okubanga afuna obuvunaanyizibwa n'agamba nina omuntu ate ekyo kyekigenda okunyweza wakubalira nti nina omuntu mu butuufu ng'alina wakola ki watandikira kati omukyala yenna alina n'abaana ey'ettima kubanga one day nali awo ku ofisi yange neefuna omukyala omu najja n'omwami we naye ngomanyi omwami emyaka gy'alina omwami alina emyaka 5 omukyala alina emyaka 4 si mibiri naye nga tebalabanga ku ssanyu lya mwana bombi bonna ate nga bagambye batambudde omwami nga kyekimugana ogendako ebbali kati ne mbabuuza bwe mwekebeza babagamba batya kuba njagala nnyo omuntu agenze mu ddwaliro ne yeekebeza nitumanya obunafu buli luddawa ekikyamu kiri luddawa omwami ng'agamba before yali tayeekebezakebeza n'agezako eddagala ne bigaana naye bwe yamala ekiseera n'aba nga yafunamu kye bayita low sperm count volume n'ate ng'omukyala akugamba nti nze ngezezzaako nange okufuna olubuto naye bikoze ki biganye naye baŋŋamba nti ndi bulungi naye ne mugamba okay kuba ezo keesa zinzirabyeko ziwera naye ate bwe nkwa eddagala lyange ery'omukyala okubanga ofuna n'abaana ey'ekisa buli mukyala ajja abuusa mwana kati omwami olwo olwokuba yali akuze nga yaggwamu n'essuubi ne mugamba ogenda kusemberawa wasenga Namatovu ogenda okujja ekituufu era omwami natabula eddagala lyange kubanga omukyala ebisinga nti amagi gaabwe gagenda ne gaba wala ne gaba mato enseke enkyafu gakona webale nnyo kati ng'oli nga tolina nawe otandikira kuggula ki
nti ofuna olubuto tukimanyi bulungi nti omwana yenna omukyala anaazaala enseke zino kazitazibanga nkyafu toyisobola kufuna lubuto nti tuba twetaaga ozigoogola okuvamu obukyafu ate ne system yonna hormones zino tuzibalansinga ng'osobola okupiikinga amangu gwe nabaana yesobola okubayokisa naye mbadde nkyabanyumiza omukyalo oli Katonda yeebale nti bwe yagenda ate okufuna olubuto yafuna abaana balongo babiri era olaba emmotoka yange eri enkadde gye nali nvuga yaspasio omwami oyo yakwata emmotoka nga mpya ne kaadi yaayo akwata weebale kumpazia nangamba senga nkoze ebintu bingi nguze ebibanja nguze amayumba kalina nzuyina naye obadde ndowooza gwe nti omuntu yenna obala ebiseera bye eby'omu maaso n'ogamba butuufu kati bwe nva mu nsi kalina yange eno ngenda girekeraani batwazi nga mweraliikirivu ng'ekyo kyokka kimumalawo naye okuva lwe yafuna ate mukama n'amuyamba nti bwe namuwa eddagala lyange yafuna balongo n'agamba kati ndi musanyufu mpulira ng'ensi yonna yange kati emmotoka yange eyo nagindeetera era ngivugidde emyaka nkamanyi nti yali mwami oyo n'omukyala abakwata ekkubo ne bajja ne bafuna oluzaalo ewasenga Namatovu ne baba nga bakomawo okukola ki okuneebaza kati omukyala yenna ng'ogamba n'abaana yakona n'abaana teyina kisa nze omwami amanjizza omwana nkooye ate entambudde ngezezzaako sembere wasenga Namatovu abe ng'akujja mu kizibu ekyo nga n'abaanayo gw'ogenda okwekomako kuba n'ow'enkaaga azaala waliwo tunasomye mu New Vision yes nkaaga mwena nkaaga mwena yali yalinda nga n'essuubi limuweddemu naye mu kugezaako tugamba nti asiika obulamu tassa mukono ate bagamba omuganda ga tuufu liva wala kati gwe tokoowa bw'oba ng'ogezezzaako ekintu kyonna nga kigaanye topowa beera n'essuubi beera n'okukkiriza nti kino kisoboka kasita okifuna nti kisoboka semberewo omuntu gw'oggyemu interest kati senga Namatovu bw'ajja n'agamba nti nsomesezza ku kintu kino ne nkikwatako ne nga nsobola okuyamba kuba bennyambye nze bennyamba be baleeta abalala kuba bwe ngamba omukyala nti tazaala kubanga omwezi oguwedde nkoze ku bakyala nga 6 naye nga buli omu abadde akola ki aleeta munne kino kyanyamba kyankolera kankuleetera omulala kyanyamba kuba oli tasobola kusitula munne namukuleetera nga mutuufu tomukoledde okuggyako oli akutte essimu nagamba kangende ewasenga mufunyemu obwesigwe ate ne nebaza n'abantu ababeera eyo ewala n'ogamba butuufu senga nakulabye ng'osomesa nekufunamu obwesige nenga gwe wekka agenda okumponya n'okwata ssente zo n'ozisindika nenkusindikira eddagala lyange nenkubulya bw'olikozesa n'owona n'ogaba ennamba yange ewantu ewala n'omugamba oyo yekka yagenda okukola ki okuyamba ekizibu ekyo so omukyala yenna nkunnyonnyodde nekugamba nti oba olina ekizibu ekyo eky'obutazaala jangwe wasenga Namatovu akuwa eddagala lye ojja kufuna oluzaalo ozaala omwana gwe weetaaga ate ne bw'ogamba nti njagala mulenzi oba muwala osobola okumufuna so n'abaana ey'ekisa kyangu okugifuna bw'oba onneekutte senga tweyanze era mulimu n'ebizibuzibu bitera okulemesa abantu abo okufa nga bafuna ebintu ng'ebyo ne UTI kakati omukyala yenna asobola okugamba nti nze okuva obuwala bwange nalwala endwadde eyo ensumbu ye UTI zennuma nga kuva mu ssomero ng'olusi bwamukwatira ku ssomero nga kyalina muwala muto naye neyerabye abaana bawala bakwatibwa endwadde ezo bagayala batyadde okugamba abazadde era nze ngamba nnyo abazadde nti mubeere mikwano gy'abaana bammwe si mulenzi si muwala funa akadde oyogereko naye ate nga toli mukambwe kubanga ffe oluusi tubaviirako obuzibu omuzadde agenda n'akambwala mu butuufu nga tukimanyi bulungi nti omwana bw'abeera ku ssomero wabeerayo abaana bangi oba gwe omukyala yenna agamba nti nkolera mu kibuga ekifo kyaffe kye tukyamamu kigendamu abantu bangi obulwadde osobola okubufuna naye omwana najja n'agamba omuzadde nti maama nnumizibwa mu bitundu byange ebyo biri private naye n'agamba olumizibwa otya ye wabujjeewa n'otandika okukambuwalira omwana talabangako mulenzi oba talabangako muwala naye n'omuleetera ebintu okulowooza nti ki nti abeera mubwenzi aba talina muntu gw'asisinkanye naye olw'ebifo bino bye tutambuliramu omwana asobola okufuna obulwadde obwa UTI infection oba kandida oba kabootongo byonna asobola obifuna naye ate bw'abifuna bituleetera sisitimu yaffe okuba nga ekola ki efuna obuzibu kati osanga omukyala nga yalemeddwe okufuna omwana naye nga kyava mu buto nti bwe yafuna obulwadde obwo teyafuna kujjanjabibwa kumala nti omwana agenda ate omuntu yenna omukyala bw'enjogera ku bulwadde bwo njagala tumanye nti bubonero ki bw'osobola okufuna n'omanya nti obulwadde buno omukyala yenna oba omwana omuwala ogenda okutandika kaabe mwami nga bwamukutte
osobola okutandika okufuyisa omusulo naye nga owulira gukola ki gukuluma nga mu kufuluma wano weekaka owulira nga pain olinamu akantu akakufumita ng'akayiso nga gwe bafumisa akayiso n'ogusiba namu naye onongo olina okuguta mu buli ngeri gukole ki kati n'oyita mu bulumi obwo bw'otandika okufuna akabonero ako ng'owulira ofuyisa omusulo gwo naye ng'osiibwa ng'olumizibwa kitegeeza obulwadde bw'okola ki obuyina kati ne wabaawo omuntu agamba nti nze ate ntandika okufukaafuka buli kiseera eyali amala essaawa nga nnya nga sigenzeeko mu sotiko ogenda okulaba nti mu ssaawa emu mba njagala okugenda mu sotiko oba mu ssaawa bbiri eyabadde ng'atamba olinnye ebbaasi y'obulungi ogenda mbalala naye mu butuufu oba tonatuuka n'amasaka gwe ng'oyagala kugendako mu sotiko oba nga mutuuse mu lugendo kwegamba gwe olugendo n'olumalako ng'oyimiriza bbaasi ate nga oli muntu mukulu tojja kukola ki bano bamalako emirembe abo bamazeeko emirembe obwo bonna obubonero bukulaga nti no ki waliwo omuntu atandika okufuyisa omusulo nga gulimuko omusaayi buli lwolaba akabonero ako nti nfuyisa omusulo naye ate gujjiramu omusaayi oba ngenzeeko emmanju naye ate nfulumya omusaayi kitegeeza akawuka ako kaba kakoze ki kakutte olina okukanguyira noba ng'otandika okuba nga olumizibwa wano mu ndira kubanga buli olwala akawuka akatandika okutonda ebikyafu mu system oba ng'otandika okusiibwa mu bitundu byo kyova olaba osanga omwami ebyo ne birwadde byakwatanga nnyo abakyala byanguyira nnyo abakyala naye olwokuba nti bw'obeera ne munno osobola okubufuna kati gw'osanga omwami ng'omukono teguva ki mu mpale teguvaayo naye nga biswaza oli awo oyimidde tolina bw'ogenda kyebeera ojja kuguteekayo ate weerabire n'okwerabira nti ogutaddeyo kati munoyo ajja okulaba nti olina mu bantu kati akalwadde ako kabinyola kuba abantu bakagayalirira neweetakula ogenda okutuuka ewaka okugjamu engoye mutuufu ng'olinga eyeeyiridde evvu osiiwuuse omeze obutulututtu obwagudde buzza omusaayi naye ng'ate ekyokuddamu okimanyi nti senga n'amatovu eddagala eryakola ki aliyina so omuntu yenna bw'oba ofunye obubonero obwo okkiriza nti ofunye obulwadde obwo obwa UTI infection jangu olabe senga n'amatovu tukuwa eddagala lyaffe tukuwa eryokunywa eritta akawuka ako ne tukuwa ne oyiro g'ogenda okukozesa mu bitundu byebyo atalina side effect agenda okukaza amabwago g'oba ofunye oba obutulututtu okufuula sikini yo ng'eri smooth nti tesiiwuuse tevaako vvu n'okuba nti omukyala bw'oba ng'ovaamu ekisu ekibi tekigenda kuddamu kubaawo oluvannyuma lw'okukozesa eddagala lyaffe erya UTI infection oba nti ovaamu amazzi agatali ga bulijjo nga makyafu gavaamu ekisu ekibi ogenda kuba owonyezebwa totuula wakana bulwadde obwo bwe buviirako abakyalo bayita abakyafu abamaami baffe ne batulekawo naye ng'ate mu butuufu toli mukyafu oli muyonjo naye olwokuba tofuddeyo okujjanjaba bulwadde obwo nekikuleetera okuyita omukyafu so obulwadde obwo nze bwe mba mbulira abaana bange abawala baze ku ofiisi yange mbagamba babwegendereze nnyo era ebumu bwe mbalagirako nti omugaso gw'enkumbi gutuyamba enkumbi egwatagamba birina akakwate ku bulwadde obwo zitya obulwadde obwo ffe bwe tubeera n'abaagalwa baffe ne mubeera mu mukwano bwe mubaamu akawukana bwe muti bw'oba tolina nkumbi kumpi kijja kukuleetera abaami bano bwe baba batuuka ku ntikko bawulira essanyu lyonna nga n'ensi yaabwe basanyuka naye oluva mu ssanyu eryo kasita yeetunulako bw'ati n'alaba embeera yonna nti bw'ayawukanye ne munne alina kye yeerabyeko kyonna ekitali kya bulijjo mu butuufu ajja kufa appetite n'enkeera alema okuddira n'enkeera naluli ayinza era bweguba gwe ogusonga toli mufumo nti oba akwagala nnyo ku mutima wallahi tagenda kuddira adduka misinde ajja kubuuza muntu kyono gwe mbadde naye oba kitegeera so nga enkumbi yaffe bwebeera wano kumpi ekuyambako okukola ki tomuganya kulaba ki kyabadde ava kulya eyo enkumbi ekuyambako wewawe tuyamba ku kino nti omukyala bw'obanga gwe wasasula biiru za tap nga wazisasula gwe mugaso omukulu ogw'enkumbi naye ate na wano ejjirawo kubenga egenda kutaasa okuba nga protecting omwami wo okulaba ebitasaana kulabibwa bulijjo nagwo ogwo omugaso gyeguli ogwo omugaso gyeguli so buli mukyala enaga enkumbi kyeki ye ennyamba ki ogenda kwesitaza omwagalwawo oluvannyuma lw'okuva mu mukwano ng'olwa bulwadde obwo ogenda kugirako ebikyafu byobadde tasuubira kukola ki kugirako nga tomanyi naye yabirabe tagenda kuddira agenda gamba ono si muntu buli mulwadde oba buno obukyafu sobola bugumiikiriza naye nga mukazi wattu obadde muyonjo tukimanyi bulungi nti abakyala ebisenge byaffe biri 6 naye bw'oba onaaba okozesa olugalo lwo olw'omumakati zi inchi 3 kitegeeza 3 togenda kukola ki zituukamu
ate bona bano omwagalwa wa ina 7 inches emala agenda kutuukayo bisenge byonna biggule abinyenye kati bwana bava mu bisenge bye ate alabe byasangiddwa mu kisenge nga mutuufu tebiwesa appetite enkeera agenda gaana okuddukanye bwe bosanga nagamba omwami mbeera naye ewaka naye omwami talinkwatako ankuba omugongo buli kiseera mande ku mande omwezi ne gugwawo linakwata ogwokubiri nange nenkulirirako ennaku naye nzerayo bw'obiŋŋamba nkubuuza bingi ne ndyoka nkujjanjaba nongamba oba waliwo ekibulamu kati omukyala yenna mugamba nnyo sooka weekebere ng'omwami wo tannakukebera ki ekigaanyi weezuule kiki ekinnuma nsulo ze siina nina kandida bwe mbeera n'omwagala wange taba musanyufu emmere gye nteeka ku mmeeza teba nkuumuufu kiki ogenda okulaba nti buli kimu okikoze ogenda okulaba nga yeekomyawo ate omukyala yeeteekateeka nga tonalaba musajja oyo kyova olaba ne bw'aba apapadde akomawo n'agamba emmere gye nali ewa Namatovu yali mpoomu tesingika era sigenda kusanga muntu alinga Namatovu kati gwe bagenza otesitingako ne balekaawo so singa nawe basanze oli muteeketeeka osanga wandibadde weewangulira akalulu bwe kiri naye ng'ate bwebanga tokawangudde toggwamu maanyi ekyokuddamu okimanyi tereeza ennyumba yo ekigambo kibe nga kyeyogerera nga buli kimu mwekiri ekiriibwa ekirungo mu buli kirungo kyonna nga mwekiri kirabikako omanyi abaami be baagala weewaawo batalikatalika naye awunziko akoze eki akomyewo saagala obeere n'omwami wo leero enkyakuleke wagende paka last ate ofuna omulala era naye akukola ekyo ekimu mubirozozzaako mubirabye kati buli mukyala yenna mba nkugamba nti weekebere kiki ekikubulamu at least gwe weetereeza obeeraawo kasowaani omwami anajja yenna ng'agamba nti nnoonya mukyala wakuwasa obenga ebisaanyizo okola ki obiina yes oli yaŋŋamba ndi nagwe kati gwe atalina musajja ebyo ebintu obyagazaaki naŋŋamba eka mbikole bona alinda okumufuna oyinza okukola ensobi omusajja agenda okunsanga nga ndi full package ekyo kituufu nga buli kimu kipakeginze nti bw'anaakusaba ensulo ayagala liita 5 nga mutufu ogenda jimuwa sibyamuwaako koota oba kajiiko tagenda kudda abadde anoonya kidomola era omwamiza abaami mbafuna nnyo ne baŋŋamba ze bannange singa oba nkole nti oba omukyala gwe mansuulawo nfunira omukyala gw'oteeseteese ne mugamba nedda n'oyo tusobola omumuteekateeka n'omufuula ky'oyagala omanyi abaami baagala nnyo ebirungi naye ng'ate olusi tebaagala bikolerera nze njagala nnyo balemanyi sene ze mwegiyitisizaamu zaffe si buli omuntu singa ziba zaffe era abaami mbeebaza nnyo abakwata ssente zammwe kubanga ffe tukyogera nnyo nti ayina enku yali emmere eyidde omwami bw'oba olina ssente bali ebiyidde kati bw'oba olina ssente zo zikwata oziteeke mu mukyala omufuula ekyoyagala okubeera kuba buli mukyala asobola okukibeera omanyi olugero gye lwava omanyi ekiwala kikuyitako obadde muli awo munyumyawo ndi ku luguudo kiwala ne kiyitawo kyeru bulungi akabina kenyenya kati ate nga kanyenya kanene naye nga kanyenya kagonda kyambadde obuteeteeyo buno butuufu n'olusi nga kagiramu bwe kati oli ng'akoona ku munne nti abalina enku naye ze sirina bwogerero ng'omwami alaga munne ye talina ayinza n'omulaga munne ayinamu wale terimu waya kati bamanyi oyinamu bw'oba ne mukwano gwo ng'otuddawo naye akugamba bulungi nnyo mwami kibango kirabye eki sayizi yo yiiyo naye nga naye awulira yandyagadde naye nga talina ki busobozi kati gwe omwami nga bwe nkugambye nti alina enku yali ebiyidde kwata ssente ziteeke mu mukyalawo kubanga abakyala abamu tebakola naye ng'ate omwetaaga omutima gumwagala naye nga togenda mugoba saagala ogobe mukyalawo nti olwokuba talina bisaanyizo at least mutereeze kyewamwagalako ekyo kikuume ate twongerezeeko ebirala wamwagalako kabina nti kale okafunye bw'aba tambula mukuba kwesa ekitiibwa naye ate ekisenge ekifu saagala ogende onoonye ekisenge ewalala kwata mukyalawo omugambe nti senga Namatovu waali bw'obanga tewakyalira ttale agenda kukutereeze muleete mumutereeze obenga osobola naawe okweyagalira mu nnyumba yo bw'abanga talina nsulo ladies juice twamuleeta kwata mukyala wo omuleeta omugambe senga Namatovu omukyala muweka ladies juice nange bwe mba ngenzeeko enambole at least nkole ki ekisaawe bwe kiba nga kirimu amamanya ekisaawe ekitobye kinyuma okusambiramu akapiira lala ogimanyi naye gwe tumanyi mupiira lala oyinza okuba oyagala kukima mupiira n'oslidinga
Neso aslidinga ng'ekisaawe kikalu. Tosobola. Oslidinga ku kisaawe ekitobye. Kwegana okitambulira mu. Era emipiira ffe nga tukyali batu nga tunyumira nnyo ozannya omupiira mu bisooto. Kituufu. Mu swamp olwo nga mutugagala ozannyira omupiira. Ng'ogenderako. Omusajja oyitawo kaseetwe. Webale nnyo. Si byakulwana. Kati n'omukyala bw'alina okubeera. Si byakulwana kuguluba n'ate mukyala ate. Maliza kalabudde n'okukalabula. Enkeera n'okeera mu ddwaliro. Kati ssente ze wanditute mu ddwaliro okujjanjaba ebiwundu. Zikwata oziwa omukyala n'omugambe gendo kyanyeko senga. Biyita omwo. Ekinnuma mu byonna. Senga mugera ne mwogera ebintu bino. Naye abakyala tebannakimanya. Tebannamanya mugaso gwa taapu ku nsi kuno. Kituufu. Oba tujje tukoleyo omusomo gumulamba nga gwa taapu. Ate era njijukiza abantu bonna nti bw'oba osubidde pulogulaamu yange ku Bukedde TV, genda butereevu ku YouTube. Kuliko page yange yasenga Namatovu. Ogigulewo bulungi nnyo by'osubiddwa wano. Kubanga waliwo byesobola kuyisa ku mpewo ng'ate wali nsobola okukola ki? Obiyisawo n'ekugamba nti wano woonyenya, wano wookwata. Ensulo ne zikola ki? Musajja n'akuba enduulu. N'akuba enduulu n'omwagaza ekisenge. Ngere ya Lukwago. Eyo eya Lukwago. Eyo. Waliwo wakwata. Naye ogenda gikuba otya. Kati waliwo wookwata wesobola kugamba wano. Omusajja n'akuba enduulu. Genda ku YouTube channel yange obe ng'osobola okukola ki? Okumanya ebisingawo omusajja bamukwata batya, omukyala bamukwata batya. Wannaffe twetaaga enkwata. So kati gwe omukyala ali eyo ng'olina ekibulamu byonna ngenda bikuteera ku YouTube channel, gendako subscribe nga bw'otuukako nti buli kirungi kye mba nkuleetedde osobola okukifuna nti kano akakodyo kakola eno style ekola byonna bibeerako. So kati gwe genda ku channel subscribe nga nti buli lwendeese osobola okubanga ati nti okafunye era nti akakodyo kayingiza kikyo olina okukola. Teeka Musenga Namatovu Melanie ogenda kubonda babutereevu ne ku Facebook kyekimu obe ng'onfuna. Omukyala weeteeketeeke funa ebyalagirwa nti kino kye kiyimirizaawo ekisenge nti ye kambifune tulabe omusajja ono bw'anaddamu okundekawo. Oba gwe nnaafuna oba oli yagenze kati gwe nnaafuna nina omunywereza wano byonna nga tonnabikola olina kutereeza kisenge kakasa nti byonna obiyina. Omanye ekibalimu oluusi okutegeera abakyala nti abasajja bino bagenda batambula bw'ati akebero n'akebero oli. Aba akola research. Anoonya kituufu. Era naye bw'akisanga wallahi tasobola kuvaawo. Nakkakkana. Ate okumanya abasajja bazibu. Ne bw'aba alina omukyalo ow'ewaka n'asanga ebbali ekituufu. Tavaayo gwe ow'ewaka okanya kwererejja. Naye mwami naye ng'okomawo ddi lwaki onsuula n'oyomba n'okola n'ebyoyomba ne bikuggwako n'otuula n'okukalira. Alina gye yasanga ansa. Alina gye yasanga ekituufu. Kati njagala gwe naawe omukyala w'ewaka at least ogambe oba agenze naye kankakase nti nange nina ebyokulwanyisa byange. Bibeerewo. Luliba olwo ogenda okulaba ng'akomyewo yeka nga tomuyise nga tetoloze. Ebintu ebimu tebyetaaga ddogo. Si bya ddogo. Kwefaako kwetereeza n'omanya nti kino nkikoze. Okujjako ng'oli agamba nti omwami yagenda mbutuufu buli kimu nakikola nkiina. Naye nalabiraawo nga ndeseewo. Gwe tusobola okuyamba okuzzaawo omukwano gwo. Mwami wo n'akomawo eka. Kubanga ne bw'aba ali bweru wa Uganda tubikoze tubirabye. Nasobola okuba nga n'akomawo w'omwetaagira. Mulimu n'ebisajja nga byayitirira obunafu. Ekyo kituufu. Kitali kinyiza omusajja munafu kwana. Webale nnyo. Batuswaza. Kale abawala balowooza ffenna tuli banafu. Kituufu. Kuba abasinga obunafu basinga obwenzi. Ate bamenya. Nabankemawo. Akumanyidde ennaku. Ate tewali kirumanga nti obadde n'omukyala eka oba mukwano gwo n'akulumirirwa n'agamba mu butuufu. Mwami wange nkwagala ku mutima naye waakawambwa. Kankuyambe enkole kyoluusi abamu tebabanona ssente naye ng'oli yakwagadde bwagazi. Naye n'olwo yenyumiza omuwala. Omuwala yaŋŋamba mbu ate yakatyabula yaleeta buzibu. Bawe yali munafu. Namutetenkanya n'afuna eddagala. Kati omusajja yasumulukuka ayendekuluza buli ekimusala mu maaso. Kati nsaba omukyala oyo. Kati oyo akola atya? Bawe yali munafu n'amutetenkanya. Kuba neekuumira kintu kyange. Ne ngamba njagala onsanyuse. Nenfuba nenkwata ssente oba netugenda nenkuba bubi nnyo kubanga abaami bagayaavu. Beesuulirayo gwa nagamba mu nsonga z'ekisenge. Naye ng'ate nze omwana w'abandi wakwata n'ondeeta ommenya. Kasita bagamba yakaliddeko mwoyo mulondo. Kasita ompasa bw'oti etutandika ensonga z'omukwano kimanye mba nkwetaaga. Saagala omale wiiki nga tonkutteeko. Kimenya mateeka mu bufumbo. Tomala mwezi. Kati gwaga omukyala n'afaayo n'agamba omwami wange bambi munafu kamutwale wasenga Namatovu tuno ne ka Pixstar V powder ne Pixstar V liquid muzze ku layini. Kati ate olumuzizza ku layini n'agamba oleese ekyannemesa ngedde okutambula. N'addamu n'asumulukuka buto. Kati oyo omukyala ajja akwate ka super lock.
kako kagundi ako ka Pinkster ke kagenda okufuula omusajja ow'amaanyi adde mu mbeera n'agamba kati nange nneewulira nti ndi musajja. Pinkster yagenda kukolera omusajja agamba nti ndi munafu, sikyalina maanyi ga kisajja, siwangaala mu kisaawe, siddamu kuyunga, ebyo byonna nga wabyerabira owulira biwulire. Kati buli mwami ayitamu eyo embeera eyo Pinkster V powder yegenda okubanga ekiggala, kubanga mbagamba nnyo nti omwami ayita mu mbeera eyo tusooka kyetwandiise package y'abaami zibeera eccupa 2, Pinkster V liquid ne Pinkster V powder. Enyabo. Kati Pinkster V liquid eyo egenda kuyamba omwami alina kye tuyita data system, nti ebiseera ebisinga mukozesa embeera. Njagala leero ntunuulire nnyo ku mbeera ereetera omwami okubanga tokyasobola kukola mirimu gya kisenge ng'onafuyidde ddala gwe ng'ovudde ku layini teba kyakulabanga musajja, ate ng'omusajja yenna ekisenge kye kikweyimirira, kobe ng'olina girlfriend, kobe ng'olina mukyala waka. Mutuufu nga tagenda kuyisa mu maaso, abamu mwereetera obbayisaamu amaaso n'ogamba omukyala takyantegeera, tampa kitiibwa, naye ng'ekitiibwa kisibuse mu kisenge kubanga kyasaanawo. Kati omwami yenna agamba nti nno nze mu butuufu sikyeyinza, embeera wagikozesa. Waliwo omwami agamba nti nze mu buto bwange nakozesa embeera y'okwetuusa ku ntiko nga ndi nzekka. Babinyumirwa bayanga nina abakulu ennaku zino kuva mu masomero. Masomero babikoze, mumaliriza okusoma tonafuna mukyala osigala obikozesa. Ebyo bigenda kutta system yo ina gradual process. Oyinza obutakiraba leero lw'okikoze, ne wayita omwaka ne wayita emyaka 2 oba 5, mutuufu n'ogenda nga system yo efa mpola. Eyali mu ddakiika nange okolera eddakiika 2 oba katikitiki nga gwena katikitiki eddakiika tekyakola ki tekyawe, n'ogamba mutuufu nali ndasa 9 naye kati sikyasobola. Ate nno ebika by'okwetuusa ku ntiko bingi oba nkiyite masturbation, nti buli lw'ogikozesa ekuleetera okuba nga system ye neekyafuwala. Buli lwekyafuwala nkitegeeza buli lw'onaabeera ne mukwano gwo data spams zino eziri mu system, nti ebbugumu lyogenda okusooka okusinkana mu mukwano gwo ligenda kuleetera okuba nga olilizinga immediately nga tolina kyeweekoledde, ate olemererwa okuddamu okusituka okutambula olugendo. Anti oluusi ne psychologically omaze okunafuwa, weebale nnyo obwongo bwakitutte nti leero biganye, ate ng'oswadde noga kati ntandikirawo okwezza engulu nga tokyasobola. Kati omwami yenna yayitamu eyo embeera nti wagikozesa direct wenyonyogera oba okozesa phone sex kati tolaba kana akaseera ke tulimu. Waliwo omwami agamba nti nze mbadde nkolera Dubai, UK, US, nti mbadde nzija buli luvannyuma lwa mwezi gumu, luvannyuma lwa myezi 2 oba mu mwaka mu December ntera okukomawo, naye kaakati sawa eno nga tokyasobola kulinnya nnyonyi kudda Uganda. Binyonyi kati tebikyategerekeka oba ddi oba ddi, nti kati gw'oli eyo weekolako emikolo n'omukyala ali eno yeekolako emikolo, ogenda okuddamu okusinkana munno nga mutuufu tokyalina kyosobola kweyinza. Kati gwayitamu eyo embeera yonna nti oba wagikozesaako oba obadde ogikozesa oli addicted ku ekyo ekintu. Waliwo omuntu atasobola kwebaka tulo nga takoze kintu ekyo bwe kiri. Kati gwe omuntu agamba nti oyitamu eyo embeera oli mukutta system yo kigenda nakuleeterera obutazaala, kikuleetera kye tuyita low sperm count volume mu baami, nti ojja kutuuka okwagala okuzaala nga tokyasobola naye nga ate gwe wabyereetedde. Kati Pinkster erimu eddagala lingi nnyo, egenda kuyamba okuggyamu ekyo ekizibu okuba nga toddamu kikozesa n'okuba nga ekirizinga system yo ebyo ebirwadde bya UTI infection byonna eddagala twali bateeredde mu Pinkster V liquid. Era omwami yenna agamba nze system yange erabika si nkyafu nnyo, neetaaga ka Pinkster V powder, nze ndasebulasa neeyongereyo. Kyembagamba nti ne Pinkster V liquid ogyetaaga kuba egenda kutreatinga ebirwadde ebyo byaleetera amaanyi g'okugenda n'okuba nti etereeza system yo yonna eba ennyonjo. Ate awo olyoka oteekemu Pinkster V powder eyegenda okiggala ogambe nti paka lasiti nze mbeera kwa laali, nti obwe mbeera ne mukwano gwange tatoma akuta, njagala ogenda okutambula olugendo nti nno nvudde ewaka ngenze ku mulimu, nvudde ewaka ngenzeko safaari nga munnakuse, tagenda kuwankawanka wa neighbor, tagenda kuwankawanka ng'akuliddemu omusajja agamba kituufu nina omusajja nga mutuufu wamulese bw'ogenda omusanga. Abaami abamu muleetera abamukyala bammwe okwenda, abakyala tebayendanga nedda edda tebyalinawo nti omukyala ayende nga kive nnyo kubanga abaami baali beekakasa kye bakola. Edda omusajja yazaalanga abaana 9 nga 7 gwe gugwe nga 2 omukyala yayitanga ebbali. Naye era omusajja oyo yali mpozi nga teyeefuddeko, kasita oleka mukyalawo nga si mukufu ojja muleetera ebikemo.
neze njagala onzikuse nga n'omusajja gwosanze mu kkubo saagala mutunulako obulamu fugira ddusu kuba kati nze ogenda n'otunulira omuntu n'owami n'omusaasi omanyi waliwo omusajja akwana n'omuloopa naye wabbaawo bulungi nnyo noga kati obaona ayagala kibambi kansirwalirako nyini okalaba toyinza nabba wabudde byakugambako nti kukwana nedda toba wabudde kasita omukyala nga kkuta osindika ka message nti Morris waakalabye kano kadde kanneeyogezaako nyini so kati omwami njagala bwobeera ne munno leka ebirowoozo byo byonna nga biri kuggwe mwami we nti buli oleka ng'omukyala kuse tagenda kutoma tagenda kuwankawanka tagenda kulowooza ku muntu ne bwamusanga mu kkubo ne bwamuwa benzi agenda gaseetaaga nina bba wange kati omwami agenda okuba ng'osobola okikola Pixstar V liquid ne Pixstar V powder eryo eddagala lyammwe likufuula omusajja owannamaddala nga ne bwoba otambudde mu kkubo naawe weewulira nti oli musajja so si kulaba mpale mu kkubo ng'otambula ne bagamba oyo nno mwami gundi naye ng'obwami ki tebuliimu mbutuufu otambula butambuzi esebo senga tuyenze nnyo tuyanze banesa bwetujukizeeko we musangibwa then oluvannyuma tweyongereyo ku tulabe ku ndabika y'abaana bana banfuna mbuto 8 ekyo kituufu nti bantu bange senga n'amatovu mugenda kuba musanga mu kifo kimu mu Uganda wonna nti tuli Lubaga Road opposite ne raundi ya Kabaka ekizimbe bakiyita Kyengo gwe bw'otuuka essimu zaffe zikwate bulungi nti bw'oba ova mu kibuga linnya taxi oba owa boda mugambe ngenda ku nkulungo ya Kabaka oba ku ngalabi ya Kabaka Lubaga Road ku Lubaga Road wetusangibwa bw'otuuka ku Lubaga Road awo ku nkulungo ya Kabaka kwata essimu onkubire senga n'amatovu already n'ekizimbe oba okiraba ku mukono bw'oba ova mu kibuga ku mukono ogwa ddyo nti oba ondaba butereevu n'ekipande okiraba senga n'amatovu amu ne kkojja nti oba otulaba bulungi kuba essimu otuuke ku ofiisi abamu era batuuka tebakubye na ssimu kubanga omuntu bw'aba avudde mu kibuga n'atuuka ku lawundi ya Kabaka ekipande kyange oba okiraba butereevu ekyasenga n'amatovu n'oba ng'okyama bukyabi ng'onona kyononye ng'ogenda kubanga buli kimu ogenda okisanga gwagamba nti olumiziddwa endadde ez'enjawulo ate otambudde biganye bagamba ettuufu liva wala tuukiriza olugero lw'Abaganda at least gezesa ogambe kangendeko omukyalo ono senga n'amatovu tumanya n'ekituufu bana b'embuto sindowooza be tuyinza osembera nayo kuwudde butandisa otuddukako bw'otwogera ku ndabika ezibimba Eh, ezirika ne zikujja mu shape ne zikujja ne ku ngoye ezimu kali no waliwo gosanga ne gata amwambadde naye ngera luyiseemu webale nnyo kati byeyamumenyedde ate no tewali kimalako mirembe nga gata ezo muntu n'obeera ku pressure n'obeera ku bunkenke ogenze ku mukolo n'olemwa n'okulya emmere yo n'ekutuuka mbuno lwa gata nga lwaki ofa embeera eyo lubuto lwawaguza nga gome sito kyanyuma ebiteteeyiwa bivaako oyambala maternity buli lunaku olinga wa lubuto kwegamba gwe n'otava mu maternity buliwo bakuyise ku pate n'oyambala maternity ogenda muleeba oli mu maternity ogenza ku mikolo gy'embaga oli mu gomesi kwegamba n'ekiwuzi okisiba n'otanyuma kati omuntu yenna bwe njogera ku ndabika oba shape y'omuntu njagala obe nga embeera gy'olimu naawe ogyagala nga tebanaba kwagalira mu mbeera gy'oli musooka weeyagale nti mu butuufu olugoye luno bwe nnyambadde ennyumye gwe omukyala yenna agamba nti nina omugejjo ate sigwagala abamu bagenda ne bagejja nno waggulu kutandikira mu lubuto n'ayambuka ebbere nga ddene ekifuba wansi yenna n'afa akabina ne kabula ne ipusi ze yalina ne zibula kati era nze mpanya abantu amagezi waliwo omukyala ngamba nti senga njagala nfune ku ipusi n'akabina naye ate njagala nsale n'omubiri mbutuufu nga akugamba nalinako ku ipusi zange ezimala oba bbaati emala naye mbutuufu wenafuna ekibuto n'okugejja waggulu byonna ne bibula kati sooka osale omubiri balansi ng'omubiri gwo njagala ojja oŋŋambe nti ndi munene ekitaagisa tusale omubiri nga togenze mu jimu nga teweekozeza nti mazzi gokya simanya zino niimu zijja nakuleeta alsas omanyi bwe ziyitiriza zirwaza eddagala lyonna bazinywa bubi ogenda n'ogamba nze munaku nnyo niimu naye sisaze oginywedde otya yo ogasseemu ki ogenda okulaba yetalina ulcers nga wazifunye lwabyo bintu byokeerako ku makya tolina kyewatadde mu lubuto oli ku nniimu wekatangira webale nnyo kati ate ng'eddagala weeriri lyolina okunywako ng'omaze okulya ekintu kyo kyonna n'oba ng'osala omubiri gwo jangu tushepinga omubiri sala olubuto eddagala erisala weeriri lye tugenda okuwa odde mu size gye weetaaga gwayagala osala omubiri gwonna eddagala weeriri ewasenga n'amatovu gwayagala agamba nti njagala kufuna figa ng'eyiyo baati kweri ipusi kweziri era abantu abasinga bansanga ku ofiisi tebakkiriza nti yenze bangamba twakulabye ng'oli mukyala munene nnyo ku tv wenna oli awo naye ate kati ng'oli wanjawulo so kati omuntu yenna ayagala okukyusa mu ndabikayo weekwate senga n'amatovu jangu okole ipusi akabina n'entumbwe ate osale n'olubuto ofune sayizi eri eyalagirwa
nga tewali agenda kukola ki ate n'abaami bwe njogera ku size twetaaga size yaffe ey'obutonde ogyongereko 7 inches ze twagala gikole nga yeeyogerera nga tebagenda kunoonya bunoonya bwe njogera ku size mwenna tuba mukyetaaga gye omukyala jangu ofune full package omwami jangu ofune full package jangu ofune buli kye weetaaga wasenga n'amatovu obe nga ofuna ekisinga nawe owulire nga ky'olina okyagala senga tuyenze nnyo tweyanzege etunduuze tuve wano ekyo kituufu tebeerabira tusangibwa Lubaga Road opposite n'enkulungo ya Kabaka ekizimba bakiyita Chengo Auto Glasses bokka batunda endabirwamu z'emmotoka abatakisi bamanyiwo ababoda bamanyiwo gobuloolinnya viramu ku lawundi ya Kabaka oba ku ngoma giyite engoma ya Kabaka ngalabi giyite engalabi ya Kabaka Lubaga Road oba otuuse wasenga n'amatovu ofune buli kimu kye weetaaga tuyenza nnyo tweyanzege senga n'amatovu gutamuza ne programu y'olunaku lwaleero ensonga ozulidde bulungi ozitegedde bulungi fuba okulaba nti oziteeka mu nkola bw'oba tonnaba kumufuna mukubire ku simu z'olengera ku screen awo mujja kulaba nga mukwatagana bulungi ogende nawo ku kitebe kye ojja kulaba ng'ensonga zikolako bulungi nze Williams David Kibanga nkwagaliza ekiro ekirungi Omukama Katonda akompeera omukisa. byowulidde mu programu eno si birowoozo by'oyo agiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye.